Eh, neeyo engeri esoboka mu buwangwa bwa Buganda. Kisoboka okusanga omuntu nga Muganda naye nga yawasa omuntu wa ggwanga ddala. Katugeze nga yawasa Omunyoro, Omunyankole, Omusoga, eggwanga nga si lya Buganda, naye nga Omuganda yakola ki? Yawasa omuntu ow'eggwanga eryo. Bajjajjaffe batekawo n'ezimu ku ngeri eziwolereza ekintu ekyo. Okugeza ngenda kubawaayo lumu lugamba nti nyoko abeeranga Omunyolo n'akuzaala ku kika. Nyoko abeeranga Omunyolo n'akuzaala ku kika, nti oba ozaaliddwa mukazi Munyolo oba mukazi Musoga oba eggwanga eddala lyonna, naye ate ekika kyo bakibala okusinga ekya nnyoko. Simanyi oba taako mubadde mukamanyi, kubanga omusaayi gwo guli mu kika kyo. Aha, oli wa Njobe, oli wa Ngabi, oli wa Mpindi, oli wa Musu, oli wa Ndiga, oli wa Nkerebwe, omuziro gwo wano mu Buganda nga weguli, naye nga maama wo wa ggwanga ddala. Kyebali bategeeza nti nnyoko abeeranga Omunyolo n'akuzaala ku kika. Kakati ekikolwa ekyo kyenabuuzizzaako nti ekikolwa ky'omuntu nga Muganda naye n'awasa mu ggwanga eritali lirye, ekikolwa ekyo tukiyita okuwusira. Okuwusira tukiyita okuwusira. Kasubire nti nno ntegerekese bulungi era nga mukitegedde okuwusira. Eh, mwebale nnyo, mwebale, mweraba.